Mbalamusiza Abannayuganda mwenna abali wano, the members of FLS Uganda Approach and other forces of change. Today is 7th of February 2021. Olunaku lwe twali tulowoozezza nti Museveni ajja kuba agenze. Nkiddamu. Olunaku lwe twali tulowoozezza nti Museveni ajja kubaddusa. Era nange lwe nzize mbabuulire. Abannayuganda abasinga obungi bali brain drained. Ekyo kyakakasiddwa. They are brain drained and so ignorant. Nga sijja kubabuulira level kwe bali mu ignorance. Omuntu eyali awulidde declaration ya national shutdown, buli omu yagiwulira yamanya ani agikoze era baani abagikoze. National shutdown was not hatched in Africa. It was not planned in Africa. So it was not planned in Uganda. National shutdown was declared by British Generals Chuko Mazinga, President of FLS Uganda Patriots, and Commander-in-Chief of the Liberation Struggle. Kakati gwe wobanga walabye oguwandiiko nga gusayiningiddwako Robert Kyagulanyi Ssentamu nga national shutdown enaatera okutuuka, Abannayuganda bawone eddubi lya Museveni. Omwami yasayininga ekiwandiiko nga akiweereza ba coordinator bonna aba NUP ku headed paper ya NUP. Wansi ya signing ako bamwita Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abaakiraba nja kukibaweereza next year nga maliriza kino, abataakiraba nakyo mukirabe. Naye ng'ekiwandiiko ekyo kigamba abantu ba NUP ne ba coordinator bonna ba NUP regional suspension of national shutdown that we had planned. Nkisoma kati nkirina wano. That we had planned. Nga bo be baagi planninga. Suspension of the national shutdown that we had planned to start on the 3rd of February 2021. Nga Bobi Wine agisuspendinga ng'ekiwandiiko kiraga nti be baagi planninga n'okujja announcinga. Sooka olabe obuferawo. Sooka olabe tunulira awo. National shutdown teya planningirwa mu Africa. National shutdown tewaliyo meeting mu Africa. Bobi Wine yali mu nju ye nga yeebase nga amagye gamukuuma ebweru nga tugaa nti ali mu safe house, simanyi house arrest. Naye ekiwandiiko kinaagamba nti nga bwe baaplaninga national shutdown okubeerawo nga 3 agiyimirizza. Omu ku mmwe ajja kugamba nti si ye yawandiika, bamuwandiika oba abantu baayagala bakozesa erinnya lye abalala. Nesigini kyali ne bagiteekako era nga bagitadde ku page ya NUP. Ekyo nno bwe kiba nga kyali bwe kityo, then himself is not worth nga basobola okukozesa signature yo n'amannya go n'ekibiina kyo ky'oli president. Signature ne circulating the whole world nga tewajja authorizing, then you are not worth. N'omwana wa P7 bwe bawandiika amannya ge wali nti John Muzaale ne basayininga wansi nti yakoze kino,
akeera mu office kugamba nti bannaye nze sinze nakiwandiiseeko nze sinze kino sikitegeera. N'omukulembeze wa LC1 chairman ku LC1 the last bottom of leadership bwe bawandiika ekiwandiiko ne bagamba nti ani nti John Kalyango chairman LC1 yakiwandiise nga si yakiwandiise enkeera akeera kugenda mu bantu kubaga nti nze kino ekiwandiiko sikimanyi. Ndowooza mutegedde. Kati omuntu gwe mu propose nze nti asobola n'okubeera president w'eggwanga tasobola kubeera n'amagezi ga mwana wa P7 oba tasobola kubeera n'amagezi ga muntu wa LC1 bwe kibanga ekiwandiiko si gwe wakiwandiise. Ovaayo buvinoga si kyange. Abantu ne bagenda mu maaso ne programu zaabwe era bw'osirika ng'okirabye kuba kyalabibwa ensi zonna kitegeeza nti you authorized it or you signed it, finished and crack. So ekiwandiiko kyenjogerako omukulu Bobi Wine yakiwandiika n'akisayiningako mwakifuna ng'ayimiriza national shutdown. Naye nze simanyi nti Bobi Wine mu mutwe gw'omwo amanyi ne definition ya national shutdown. Amuli okumpi tuuka wa Bobi Wine omugambe ntuwe definition 3 ezitegeeza national shutdown. Agambe nti national shutdown annyonnyole 1, national shutdown annyonnyole 2, national shutdown annyonnyole emirundi 3. Nkuweereza omutwalo gwa $, baba asobola okukimanya. Nga Bobi Wine asobola okudefininga kye bayita national shutdown in 3 definitions. Gwegenda amuli okumpi omubuuzi ate bakamugamba ebintu bimeka wano nga tumanyi. Bino byonna tubadde tumuwaana kubanga tuli ku opposition. He's just a useless head. Kakati tayinza kuvaayo n'awandiika ku national shutdown nti agiyimirizza ne yeepanka nti be baagipulaninga nga tamanyi kye kitegeeza. 2, baagipulaningira wa? Nina ba chief coordinators aba region aba NUP abakwatagana nange banyivu baga kino tukirabanga kera twayite tumanyi kitegeeza kuba bonna babadde beeteefuteefu kugenda mu national shutdown. Abana Uganda bonna babadde beeteefuteefu okugenda mu national shutdown. Ate gye twagiplaningira twateekamu ebirungo ebyenjawulo nga tugiplaninze wadde nga bwe nagideclaring nga nabagamba nti bwe tuva mu national shutdown mujja kgenda mukole weeks 2 tuddeyo mu massive uprising. That's how it was. Naye ffe twali tukiplaninze nti Museveni tasobola kusukka national shutdown kusigala nga akyali mu buyinza. Naye abasobola okuwuliriza kambannyonnyola national shutdown nga ya nnaku 4 nga boda zigaddewo ensi 6 ziba zimaze okukosebwa mu nnaku 3. Temubeegayire na kujja kubagambira Museveni kugenda oba kubakubira Museveni. Bakosebwa kubanga Uganda is in the midst of 6 countries. Amakubo ga Uganda gafeedinga 6 countries. Trailers zonna ezigenda mu 6 countries ziyita mu Uganda ezitambuza goods DRC Congo, Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, Southern Sudan. Zonna muba mumaze okuzisiba. Teriyo nsi etwala nnaku 2 nga tenaba kukiraba nti mu Uganda wali ekiriyo. Temwali bayise nti mujje mutuyambe. Ezo ensi zonna zaali zebuzi nga mwakabeera mu national shutdown nnaku 2 zokka. Mu Uganda nga tewakyali mafuta, e Rwanda nga tegakyaliyo, e Burundi nga tegakyaliyo, e DRC nga bakaaba, Southern Sudan nga bakaaba, Tanzania nga ekaaba, ebibadde biyita mu Uganda okugenda ewuwe. Zonna mu nnaku 2 zimaze okugwa ku ttaka nga zijja buziga zigamba Museveni nti wa abantu kye baagala ensi yonna ogimazeewo. Tebasobola ate kugamba abantu nti mulekeraawo. Bagamba Museveni wa abantu kye baagala kitegeeza bamugamba va mu buyinza ensi zitambule. Mu nnaku 2 zokka. Mu nnaku 2 zokka. Naye twali tukiwadde nnya nga temukkiriza buntu yenna kusala boda, temukkiriza mmotoka yonna kusala boda, nga temukkiriza kintu kyonna kutambula. Gavumenti muba mumaze ogijjako.
naye olw'obujega bw'abali balowooza nti bamanyi nnyo obujega bwa Bobi Wine ne Joel Ssennyonyi. Balowooza nti ensi tebalaba, balowooza nti ensi tebalaba, balowooza nti ensi tebalaba nti bakolera Museveni, balowooza nti ensi tebalaba, naye beewemudde kubanga ffe national shutdown ffe twagiteekateeka ne tugirangirira. Bwe yeewandikako nti ye yagirangiridde ne bwe yeegaana tasobola kwegaana kuba ekiwandiko kyatambudde. Lwaki tewakyegaana nti si kikyo? Omuntu gwe bapropose nti tasobola kubeera ne president w'eggwanga. Uganda erabye nti omuntu bw'ati asobola n'okubeera ng'ali propose to be a president of the nation. Uganda erabye. Naye ate Mukama alina obuyinza. Mukama wa Katonda ow'obuyinza yatuyamba nti nabali abaamuleeta bali abaamuleeta mu project ya politics ate nabo tebalowooza nnyo, baali batukubye 1-2. Tosobola, teriyo nsi esobola kutambula neyeeyongerayo wadde steps 2 ng'abantu baayo bayimiriza eggwanga national shutdown. Ekyokubiri, yo yennyini economic activities zonna muba muzituulidde mugambye no anything to operate. Omukulembeze adduuka buddusi kufuna waayita. Eyo point eyokubiri. Mbabuulidde ensi ez'omuliraano, mbabuulira eggwanga lyennyini lye muba mu shutting down. Omukulembeze adduka buddusi kuliviira. So it was a soft way of removing the regime. Nga temubonyebonye, temukalabuse, nga bw'alemerako ke kali ke twayongeramu nti bw'alemerako mujja kuddayo ewiiki 2-3. Then tukole ki? Tugende massive operation. Naye ng'eno gye twakiplanningira, twakicalculatinga nti ajja kudduka. Kwe kukiwa ennaku eziwerako nga bwe mubeerayo olusooka n'olwokubiri nga tadduse. International Humanitarian Service etandika okubaleetera emmere, nyongere mbagambe nti musigale eyo, mwongeremu ennaku zine nnyo bataziwulidde, mwongeremu ennyo endala. Nga bamaze okucoordinatinga ne International Humanitarian Service. Abannayuganda bwe banaaba bali mu national shutdown, emmere tebaggweko nti Humanitarian Service ejja kuba ready mu nnaku 3 babawe emmere. Ate bano abakola abaagala eminsi esabbuuni biki tujja kubawa $25 buli nnaku 4 ze tunaaba twongeddeyo oba 3 z'emitwalo 10 buli mu nnaku 4. $3 zimala abantu abo singa balemerayo. Abaali bakikutte ne bakicoordinatinga ne bakibalira nti $1 million lumala. Era nga nakyo nze sikyogedde mu kudikiralinga naye nga tukipulaninze n'abantu nti bwe banaaba nga bagenze mu national shutdown tujja kulaba engeri gye tukifulfiringa nti abantu omu bongera ennaku 4 nga mubawa $3 zaabwe 3 kyali kiyingiddemu ab'amaanyi nti singa tukikozesa n'amaanyi gali abekimilitary operation ne tukola kino kijja kuba kimaze okumugoba. Kakati Joel Ssennyonyi gy'ava n'agamba nti ffe nga NUP simanyi Bobi Wine n'avaayo n'agamba nti ekintu kye bapulaninga singa waliwo omuntu amuli okumpi amulimubuuza nti mwakipulanningirawa naye ne bacoordinator abamu nayogedde bacoordinators regional coordinators 3 ng'oguwandiko gwa Bobi Wine gwakamala okusatulatinga naye very soon mujja kubawulira nga badeclarinze nti tebakyali ba NUP. It was a humiliation okugamba nti aweereza ba coordinators nga tebadiscussinga nga nabo kintu kyonna kikwatagana national shutdown. Bawulira amaloboozi nabo ne beteekateeka bagende mu national shutdown. Bwe yawandiisa okuwandiika gwe yagambye nti baakiteekateeka. Kakati abo benayogeddeko nabo very soon temujja bagenda ku disowning NUP. Mu weekend bangambye we can't
continue with this crook. Muwulirize mmwe muteekewo matu. They cannot continue with crooks. Kakati omuntu okuyita crook nga gw'obadde president we kitegeeza nti okoze ekisembayo bubi. Abantu bonna baali beesunze national shutdown. Kati Joel Ssenyonyi bagamba mbu yakola lo, yasoma lo, oba babirondawo ebyo bayita lo. Gwokulowooza nti eggwanga lya NUP, nti eggwanga lya NUP, you are a fake brain. Your brain is fake. Eggwanga lya Uganda bw'olowooza nti lya NUP, era wabaawo omulala yenna alowooza nti eggwanga lya Uganda liri mu mikono gya NUP, you are a fake mind. You are a fake brain. You are very fake. You deserve to be thrown on a dustbin, on a dumping site. Oli kasasiro bw'oba olowooza, webaawo omunauganda yenna alowooza nti eggwanga lya Uganda lya NUP, oli kasasiro, bakusuule kasasiro. You deserve there. Eggwanga lya Uganda lirina milioni 45 ez'abantu. NUP yafunyeeko 4 byabaka mazi yalangiridde. 4 milioni 41 bakyali bana Uganda, siba NUP. Era ffe twagala okununula milioni 45 okuli n'ennyeza NUP. Kakati Joel Ssenyonyi bw'alowooza nti eggwanga liri mu mikono gye, ne Bobi Wine n'alowooza nti eggwanga liri mu mikono gye. It's a fake mind, fake brain, fake brains. Ate waliwo n'abalowooza nti ono yalina abantu, ono yalina abantu. It's a fake brain, fake mind. Okulowooza nti milioni 45 zonna za NUP. Era ffe ng'aba NUP bino tetubimanyi. Gwe nga owa NUP kwegamba, what does it mean? Nti gwe olina okubeerawo ensi yonna okubeerako kyekola. Gwe olina okulagira eggwanga lino okubeerako kyerikola. Ebya Joel Ssenyonyi nabiwulira live babimpeereza. Ebya Bobi Wine ekiwandiiko ne bakimpeereza kyeyasayini. Mwe mulowooza nti eggwanga lino liri mu mikono gyammwe. Kyayambye nti ku ssaawa eya point ey'okuggyako Museveni, omuntu yaŋŋamba nti Salimu Sale ne Muhoozi baayogera ne Bobi Wine mu bwangu nti tugenze. Kuba byenkola eno biba birinako intelligence, babimanya. Bakontaktinga Bobi Wine ne Joel Ssenyonyi nti mwanguweeko okuyimiriza ekintu kiri nga mukyewadde. Mu bwangu mukoleko engeri yonna esobola okukiyimiriza. Tugenze. Joel Ssenyonyi kwe kwanguyiriza, ne Bobi Wine yanguliza n'akola ekiwandiiko. Ate n'adda eri ku kadaala n'ayogera birala. Bw'abaana Uganda eba n'aba baagali basobodde okugenda balina ensonga ezibatwala mu masimedi. Naye ng'awandiise okuwandiika akiyimirize, ng'ate abamugambye akiyimirize be bali jimu. Salimu Sale ne Muhoozi, they communicated with Bobi Wine nti tufudde. They communicated with Joel Ssenyonyi nti tufudde, muyiye engeri ekiyimiriza. Ate ole yaŋŋambye I can't doubt. Nabo ne bayanguwa mangu okukiyimiriza. Eyo no fact gye mbawadde muginoonyerezeeko abali mu Uganda. Baali tebalina bwe bayinza kukiyimiriza, baalina ensonyi, naye bali ne babagamba nti whatsoever, oba mwagala ki oba mwagala kitujja kibawa. Ekyo tufudde, eyo shutdown tufudde. Ne babaye ne bagiyimiriza. Kaakati mwe Abannayuganda bwe muba munoonya mulabe wa kuba okuggyako Museveni, mulabye abalabe. I thank you.